Taweelah Radio TV ne programu zaffe nsengeka obulungi omuli ebyemizannyo eby'enjigiriza eby'obusobozi n'enkulaakulana byonna wano ku Taweelah Radio TV amazima we gafa. Oli ku Taweelah Radio TV Johnson Sengendo n'olunaku olwaleero mbaleetedde ate ekyenjawulo wano ku Taweelah Radio and TV. Essaawa zino sigenda kugenda wala nnyo obula ngenda kutuukira ku mulamwa kuba nkimanyi obudde temulina buwuliriza bingi. N'essaawa zino ndi ne Senkulu wa CBS Radio era nga ye omwami oba omukungu Kawooya Mwebe ayina enteekateeka zalina okubategeezaako mmwe n'abannayuganda abali eyo. Tuwuliza radio CBS nga tuli wano, tuwuliza radio CBS nga tuli e Uganda. So waliwo ebintu ebyo twetaaga ate okumanya nga ffe bannayuganda abawangalira wano. Waliwo ensonga zingenda okubeera nga njogerako naye wano mmwe mwenna abawuliza abaffe aba Taweelah Radio and TV. Era ngenda kusaba omukungu ono ababuuzeeko ate oluvannyuma tutandike. Sebo bannayuganda bannange bantu ba Sabassajja kabaka abawangalira ebuwalabu mbalamusizza nnyo era mbagaliza ekisa kya Katonda. Okay, kakati Sebo nsaba otweko ka brief background. Mulimu abantu abazaalibwa nga CBS already yaliwo, mulimu abantu abali nga baludde ku kyeyo ng'obooli awo babeera ku mirimu ne gibawuuba nnyo ne batafuna kadde kawuliza CBS. Nsaba briefly mu bigambo bitonotono onnyonnyole CBS kyeki. CBS ye radio y'obwakabaka bwa Buganda entongole yatandikibwawo emyaka 26 eyiise n'ekigendererwa ekyokutuusa obubaka obuva mu gavumenti ya Sabasajja kabaka, obutongole, amawulire, ebikwata ku nkulaakulana, ebikwata ku kusanyuka n'ebirala bingi nga obuwangwa, ennono, olulimi n'okumanyisa abantu ba kabaka ebintu byonna bye bandeetaaza okumanya. Era radio eyitibwako amawulire ga gavumenti ya Sabasajja kabaka amatongole. Ate era radio eyiye ebintu ebyenjawulo ebisanyusa abantu, ebibamanyisa, ebikwata ku nsi yaabwe Uganda, obwakabaka bwabwe n'ensi yonna okutwalira wamu. Okay, so tuyanziza nnyonnyodde bulungi. Tumanyi nti atandika ne gye bayita 88 katonyeze 8. Eyo yo matu g'abantu tebavanga mwere ekyatuli munye. Waliwo ate emikutu emirala gye mugunjizaawo omuntu ali yawuliriza yandiyagadde naye ojogereko katono tugimanye nti waliwo emikutu emirala obuli awo giringa 5 oba 4 ogitubuulireko. Nga bw'ogambye 88 katonyeze 8 yasookera ddala era yo twagikazaako ey'obujjajja. Yes. Ate kati tulinawo ne 89 katonyeze 2 ng'eyo kusingira ddala yaweebwa abavubuka ab'omulembe omutebi. Era kwe kubeera programs ez'enjawulo ezinyumira abavubuka, ezibakwatako, ezibagunjula, ezibamanyisa ebintu eby'enjawulo. 89 katonyeze 2. 89 katonyeze 2 yeyitibwa emmanduso. Okay, kati ate ne wabeerawo kyendalaawo. Ng'erensi bwetambula mu ng'enkola ya digital ate yutandiseewo emikutu emirala mingi kisukka mu 8 era ng'egyo tujja njogerako mu maaso kaawo katono. Okay, kagamba nga gye bayita emikutu migatta bantu oba emikutu egy'empuliziganya egya digital oba egiyita ku internet. Okay, kati ku nsonga eyo banne mbalize okutegeera nti tulinawo 88 katonyeze 8, tulinawo 89 katonyeze 2. Ezo na radio za bujjajja. Kati nsaba abawuliriza baffe, tulina abantu wano abali mu UAE nga balina bakadde baabwe bali e Uganda bawuliriza radio. Tulaba enteekateeka egenda okubeerawo eya digital. Bw'ebeera nga eya digital eze abantu baffe abali mu byalo bagenda kukola batya okulaba nga babeera ku mutimbagano. Kituufu abantu aba Sabasajja kabaka bali mu byalo bakyalinamu obuzibuzibu kwata ku masannyalaze sino kyokka ekyo naye n'amasimu kwe balina okuyita okufuna ebintu bya digital agayitibwa agaseereza. Naye omukisa guliwo nti ensi egenda ekulaakulana n'abantu bennyini abo abantu ba kabaka bagenda bayingira mu nkola eya digital. Bettanidde nnyo okugula amasimu agagaseereza ate n'amasannyalaze gagenda gatuuka mu byalo
gabamu beyambisa ag'ebisowaani agasola n'enkola endala nnyingi. N'olwensonga eyo tulina essuubi nti mu maaso kaawo oba oli abo abantu bonna banaaba babunye enkola eno eya digito ng'esobola okubatuukako bulungi, kubanga si kirungi muntu kusigalira mabega. Ensi bw'ekyuka, ensi bw'etambula, omuntu asaana atambule nayo, si kuddawo kwekubagiza. N'olwensonga eyo nkukakasa nti abantu ba Kabaka balabufu. Abantu ba Kabaka batambula n'omulembe omutebi oguli mu tekinologiya, oguli mu digito, oguli mu intaneti, oguli mu amasimu agaseereza. Ate ennaku zino beekolera n'akasente mu mwanyi terimba n'ebirala. Basobola okugula amasimu gano, era nkukakasa ffe tuteeketeeke kubatuusaako birungi bituufu nga tuyita ku mikutu egyo. Ensonga endala gye nandyagadde abantu babuulireko nga ggwe Senkulu wa CBS. Lwaki omuntu oyinza omugamba nti CBS erimu kino erimu ebintu ebyokuwuliriza byokka, oba lwaki tuyinza okuwuliriza CBS ate netulekawo radio endala? Siyinza kusinziira wano ne mbagamba abantu nti temugezangako okuwuliriza radio endala. Naye nze obuvunaanyizibwa bwange kubalaga bukulu bwa radio eno emigaso gyayo gye bali. Era omugaso ogwo, emigaso egy'enjawulo n'ebirungi ebigiriko nkakasa bebibasikiriza emyaka 26 okugiwagira nesigala ng'ennamba emu. Ekisookera ddala radio eno nga bwe ngambye, radio yaffe ey'omusaayi, ey'obuwangwa, ey'obwebange. Omuntu yenna mu nsi olina okuwagira ekikyo ng'otandikira awaka we bakuzaala, famire yo, ekikaakyo, eggwanga lyo, obwakabaka bwo, n'olyoka ogenda waggulu. N'olwensonga eyo kitukakatako okuwuliriza radio eno kubanga yeyaffe ey'obwebange. Ekyokubiri kwe kuyita radio eno kwe kuyita amawulire n'obubaka obutongole obuva ewa Sabasajja Kabaka mu gavumenti ye, enteekateeka ze zonna ezigenderera okukulaakulanya abantu ba Kabaka n'okubajja mu mbeera embi nga Sabasajja Kabaka bw'alafubana. N'olwensonga eyo kiba kya buvunaanyizibwa omuntu yenna, omuvubuka, omukadde, omukulu, omuto, eyasoma, taasoma, okufaayo ennyo okuwuliriza radio eno n'asobola okufuna ebituufu, n'asobola okumanya ebitambula ebigenda maaso mu gavumenti ya Sabasajja Kabaka, n'asobola okumanya enteekateeka ennungi ezigendererwa ebirungi, ezigendererwa omukulaakulanya eziteekebwateekebwa Sabasajja Kabaka ne gavumenti ye. Kakati nsaba CBS bwe yatandikibwawo erina ebintu bingi nnyo abantu ba Sabasajja Kabaka bye bafunyeemu, naye ate waliwo ebyenkizo nga nabyo bitutumudde nnyo CBS okubeera nga ate emanyika n'abantu ba Sabasajja Kabaka okukulaakulana mu bintu eby'enjawulo. Nga tetunnaba kubigendamu nnyo, nsaba omenyereyo ku bintu by'oyinza ogamba nti zino mpagirwaga eziyimirizaawo CBS, oba mu byankulaakulana oba mu bya bulimi, mu kintu kyonna nga ggwe Senkulu ky'omanyi. Nga bw'ogambye radio eno ebbanga lyemaze mu nsiike y'ebyempuliziganya erisukka myaka 26 ekoze ebintu bingi nnyo. Naye okusingira ddala nja kunokolayo tugambe ebyobuwangwa n'ennono, kubanga nga bwe mumanyi nti Obwakabaka bwali bumaze emyaka 27 nga tebuliiwo. Abantu nga Kabaka nga basaasaana mu ndowooza, mu nneeyisa, mu buwangwa n'ebirala. Radio eno eyambye nnyo okuzaawo omusingi gw'eggwanga lyaffe ogw'Obwakabaka okutambulira ku buwangwa, ennono, bulombolombo n'ebirala. Era ebimu ku bye tukoze ze program ez'omuggundu omuli entanda ya Buganda eyigiriza abavubuka n'abantu abalala bonna bonna okuwazza ku nnono ebibayigiza olulimi n'ebyobuwangwa. Era tuli basanyufu nti abavubuka bangi bettanidde nnyo programu eno, era bawangudde ebirabo gaggadde omuli amasomero, ettaka, era tulina amasomero agasukka mu 10 nga gonna gawanguliddwa okuyita mu lulimi. Programu eno etumbula olulimi n'ebyobuwangwa. Ensonga endala zikwatagana ku bya mizannyo. CBS yensaale okuzaawo ebyemizannyo mu Uganda kantu kakitwale wetu, kubanga
okuva edda nedda twateekawo programs ezikunga ezimanyisa ebyemizannyo ezituuse n'okuvaamu okuzzaawo emizannyo egy'ebika bya Buganda n'amasaza kati egisobozesezza abavubuka bangi nnyo okuyita omwo okumanyika mu nsi yonna ne bawandiikibwa mu ttiimu z'emipiira wano mu Africa n'awalala wonna mu nsi yonna. So ebyemizannyo tubizzizaamu nnyo amaanyi era tubiteekako nnyo essira. Ekirala kye tukoze kwe kutumbula talanta. Twayamba nnyo radio ya Sabasajja Kabaka bwe yaddawo bwe yateekebwawo yayamba nnyo okusesira ku nnyimba ez'abannayuganda naddala abavubuka era kyekyavaako okulaba nga ennyimba ez'ekikongo eza South Africa zakenderako amaanyi ez'abannayuganda ne zijja abavubuka ab'amaanyi mubawulidde ab'enjawulo abayisaawo okukulaakulana ne bakulaakulanya talanta zaabwe ne bakulaakulanya famire zaabwe era bo bangi bakoze ebintu eby'amaanyi eby'omuggundu mu Uganda ne mu Bwakabaka bwa Buganda. Programs endala zikwata ku bulimi obulunzi era tutumbudde nnyo abantu ba Kabaka nga tubatuusaako amawulire agakwata ku by'obulimi eby'obulunzi obutale era omwo mwe twamanyira nti kyetaagisa nnyo okukwata ku muntu wa Kabaka owa wansi abadde abonaabona ennyo n'ebyobulimi n'obulunzi nga tafunamu ne tubatandikirawo enteekateeka gye najjo nja okwogerako mu maaso awo eya CBS Pewosa nga tubawo obukodyo obw'enjawulo obw'okuyitamu okusobola okutambuza omulimu guno ogw'ebyobulimi ate era n'okugenda mu maaso okukulaakulanya famire zaabwe. Programs endala ze tukoze mulimu ebyenjigiriza. Tutumbudde nnyo programs z'Obwakabaka ez'ebyenjigiriza nga tulanga amasomero g'Obwakabaka nga tutumbula program eya Kabaka Education Fund era ekino ekyo tukyenyumirizaamu nnyo kubanga programs ziyambye abaana bangi nnyo Abaganda n'abatali Baganda ate ne tubaayo ne programs ez'obulamu ez'ebyobulamu. Programs z'ebyobulamu ze twenyumirizaamu nnyo kwekwatagana n'ekitongole eky'ebyobulamu ekyo gavumenti ya Sabasajja Kabaka ekitongole ekya UNAIDS ekitumbudde nnyo ekirwanyisiza ennyo obulwadde obwa siriimu ate era ne tukwatagana n'ekitongole ekya Kabaka Foundation ekikoze ennyo okunoonya omusaayi abantu okuwaayo omusaayi kubanga ebbanga emabega waaliwo ebbula ly'omusaayi era ekitongole kya Kabaka kyafuna ne certificate international ku ddala ly'ensi yonna nga eraga nti nno Obwakabaka bukoze nnyo naye nga CBS yeri emabega okulanga okutumbula okukunga abantu waliwo n'obulwadde obwa lumimamawuggwe olwa COVID twayamba nnyo okutumbula okuyita abantu okubakunga okwegemesa mu bitundu ebyenjawulo ne ku Bulange Mmengo ate tutaddewo programs eziyamba okuwonya abantu obubenje nga tuyita mu kaliisoliiso ddina okukunga abantu okusonda ssente nga tukwatidde wamu n'enkozi hospital okuzimba eddwaliro ku lw'Emasaka nga eddwaliro eryo linayamba okutaasa abantu abagudde ku bubenje. Ate ne tukola ne programs endala ez'okutwala abaana okubajjanjaba emitima era nga tulina omwana gwe twajjanjaba gwe twayambako ayitibwa Nabbuto kati yafuuka na musawo twamuyamba mwana muto muwere nga kyali muto kati yafuuka musawo mulamba era yenyumiriza nnyo mu CBS n'ebintu birala binnyo bitukoze ebyenjawulo. Tugenda kubeera nga tuddayo ate tujja kufunayo puroguramu endala ng'ate yo eyogera ku byankulaakulana kubanga enkulaakulana weebeera ewantu omuntu ng'alina ennyingiza gy'ayingiza ng'afuna ssente asobola okutereka kimwanguyira okuweerera omwana kimwanguyira okulima kimwanguyira okutambula okuva wano kugenda yonna gy'ayagala buli kimu kasita obeera ng'olina
enteekateeka mu bigambo bya ssente. Tugenda kufunayo puroguramu endala nga yo eri ddala ng'ekwatagana ku kigambo kya pewesa. Naye kaakati njagala okwebaza mu mwenna abawuliriza baffe mu ngeri enjawulo. Njagala okwebaza akakiiko ka Sabasajja Kabaka wano mu UAE akukulemberwa Oweekitiibwa Abbas Nsubuga nga yatwala bonna abantu ba Sabasajja Kabaka abawangalira mu nsi z'Obuwarabu. Era mu ngeri enjawulo kuliko akakiiko kano kuliko mukulu Maluba Kasambe ng'oyo yatwala Dubai, ne kubeerako mukulu Ismail Sebugwawo ng'oyo atwala Abu Dhabi, ne kubeerako mukulu Ismail Kamoga ng'oyo wa Sharjah. Ate akakiiko kano kuliko n'omukulu gwe bayita Ismail Kisabagire ng'oyo ye muwanika, ne kubeerako mukulu Yusuf Kimera ng'oyo wa protocol era ne guno naguli, ne kubeerako omukulu Dani Mpalanyi ng'oyo wa bavubuka naye kati ng'era atwala n'ekifo kya byamawulire nga yadda mu kifo ky'omukulu Ssenyonga Steven eyatufaako. Era kitalo nnyo kitalo ddala ssebo njagala okubiikira omutwe wa Saabasajja Kabaka yatufaako wano naye yafa mu biseera bya COVID. Yali kakiiko akatwala abantu ba Saabasajja Kabaka abawangalira wano mu UAE. Kuliko mukulundu gwa Mustafa nga yatwalaganya oba yakwasaganya ensonga z'ebyemizannyo, ne kubeerako omukulu Hajjat Kibirige oba Farida Kibirige ng'oyo yenna abakyala akakiiko ako, ne kuyongera ye nannyini wa Vienna Restaurant Deira mu kibuga eky'e Dubai. Kubeerako omukulu Dr. Nganda oyo nga yewe ebyenkulaakulana. Njagala okubeebaza kuba mukozi omulimu munene okukunga abantu ba Saabasajja Kabaka era nga mwali basaale nnyo okutegeka okukyala kwa maama Nnabagereka bwe yajja n'atukyalirako mu mwaka gwa 2019. Nekubeerako omukyala Nalwoga Nanfuka oyo nga naye waguno naguli, nekubeerako omwani Mibadi Tukiruuta sebo tukwebaza nnyo oyo naye nga waguno naguli, ne Sheikh Ismaili Kikomeko naye nga waguno naguli, ate n'omukulu Ismaili Segona ng'oyo ate ye musigire oba amyuka owa Dubai kuba Abu Dhabi nene nnyo nga luliko ekitundu kya RN ng'omukulu Segona yakitwala nga ayambako omukulu Ismaili Sebugwawo. Kakati Oweekitiibwa nsaba tubeere nga tumaliza puroguramu eno nga twogera ku CBS. Oyogedde ebintu bingi nnyo byekoze naye waliwo ebintu ebimu bye tugenda okubeera nga tunokolayo mu puroguramu zaffe zigenda okuba nga ziddako nga byo tubiyingirira ddala munda nga enteekateeka y'emitimbagano. Kuba kati weesanga nga kampani yonna eri awo naye nga ate eri ku mutimbagano eyina abakwataganya social media handles zaabwe. Oweesanga nga omuntu nga CBS nayo nga tusobola ogiraba online. Ebintu tugenda kuba nga tubyogerako, tugendeko ate ne ku powesa tulabe agitunnyonnyoleko nga bwegenda okuba ng'etambula kubanga erimu ebyenkulaakulana ebyenjawulo. Kakati Oweekitiibwa nsaba ku nsonga ya CBS nga yo mukoze ebintu bingi nnyo era tubiraba era nga tubibaza omulimu gwonna gwe mukola. Nsaba otuwe osembeyo obubaka obusembayo ku CBS nga owunzika mu ngeri zino ebbiri eza powesa ne online oba gye tuyinza okuyita digital. Kusooka byonna kitalo nnyo ekya Steven Ssenyonga twakolanga nnyo naye nga tuze wano e Dubai musajja wa Kabaka awummule mirembe. Ku CBS nga maliriza kubanga yenduli evaamu biri ebirala ebya digital n'ebya powesa. Nze obubaka bwange eri abantu ba Kabaka abawangalira ebuwalabu n'abalala bonna abatuwuliriza bettanire nnyo okwongera okuwuliriza radio ya Kabaka nga bayita ku radio eri traditional eyita ku mayengo ate neene eyita ku mikutu mugatta bantu eja internet. Olw'ensonga eno ye radio eyaabwe eyaffe ey'obwebange, ye radio eyitako obubaka n'amawulire ebikakafu ebituufu ebivira ddala ku source etaliimu kubuusabuusa. Ye radio eriko ebintu ebibakulaakulanya, ebibazibula amaaso, ebibasanyusa, ebibakakasiza ddala nti bawangiddwa bulungi mu nsi yaabwe mu bwakabaka bwabwe. Eno ye radio etaddewo enkulaakulana efa ku buli muntu yenna, omuvubuka, omukadde, omunnabyabufuzi, omusuubuzi, omulimi. Kati ye radio mugatta bantu, ye radio ey'ensonga. Omuntu bw'oba mu nsi nga tolinawo nsonga gy'olumirirwa gy'ofiirirwa oba kitengejja, ye radio esimbidde ddala obulungi mu nnono zaffe n'obuwangwa. Tetugenda kufunayo nsi ndala na bwakabaka bulala. N'olw'ensonga eyo kikulu nnyo okugiwuliriza n'obumalirivu n'obwagazi obw'ekitalo kubanga
ye radio egenda okutujjako ekifo ku maaso olwaliro n'enkya ate era ekoze ebintu ebirabikako ebitali mu kubuusabuusa ebitali bijingirire ebikwatira ddala ku mbeera z'omuntu wa kabaka owa bulijjo gwe tuyita munnansi n'olw'ensonga eyo yeetaaga obuwagizi bw'abantu bonna mu ngeri y'okugiwa ebirango n'okugiwuliriza kubanga mpagamba ekintu ky'olina bwe kikuvaako tomanya kittawo kituufu n'olw'ensonga eyo eno radio ey'ensonga bwe baba baagala okukakasa amawulire nga balina gyagagulidde abalala balina kujja ku radio eno ya kabaka ey'obujjajja kubanga yeriko ensonga gyetafulumizza mukakasa nammwe mumanyi nti ebaamu okubuusabuusa n'olw'ensonga eyo naye nga era njagala okubeebaza ennyo wadde mbasaba okuwuliza naye ate bawulirize ebbanga lyonna nga tetusoose kubasaba n'olw'ensonga eyo kitegeeza abantu ba kabaka balabufu bamanye ekyabwe bamanye ekituufu era tubalinamu essuubi nti bajja kgenda mu maaso nga bawagira rediyo eno mu kugiwuliriza mu kugiwa ebirango mu kujogera obulungi n'okutendeka abaana abato bano wadde emikutu emirala gizze babamanyise nti waliwo rediyo yaabwe eyoddi yedda ate ekirungi nayo yeekola ki yeeyubula yeeyubula nga etaddewo emikutu emirala ekigenda okusanyusa n'okujja obulungi mu mbeera z'abavubuka abaleero n'abalijja. Okay, kati nsaba osembyeyo obubaka obwabo bannayuganda oba abantu ba Sabassajja kabaka abali mu nsi eno eya United Arab Emirates ng'okwasaganya n'ensonga ya CBS. Abantu ba Sabassajja kabaka abali Buwarabu balina okusomoza kungi bagenda ne bajja wano nga bambi tebamanyi tebateekeddwa tebabuuliddwa biki bebalina kukola butakola tebabuuliddwa ku nsi eno n'ebuwangwa bwayo enneeyisa gye basaana okweyisaamu ekyokubiri nga tebateekeddwa bulungi nti bw'ogenda ebuwalabu ng'ogenzeyo babala bagamba kuba kyeyo nze nja kugamba kusaka kubanga kusaka si kibi osobola okusaka wonna kati bw'omala okusaka ensimbi z'osaseyo zikwata otya weekuuma otya oteekateeka otya olugendo lwo okuva ebuwalabu okudda eka osaana kukolagana n'abaani eka wantaaniddya okweteekateeka kwegamba bw'ofuna obuzibu ng'oli ku mawanga ng'ebuwalabu osaana kuddukirawa osaana kukola otya osaana kukolagana otya ne banno b'osanze ebuwalabu ate osaana kukolagana otya n'abantu b'oleseeka ebyo byonna twakizudde nti abantu ba Sabassajja kabaka bali mu kubonaabona okutagambika n'olwensonga eyo nga rediyo tugenda kuteekawo empuliziganya y'omuggundu egenda okuyitamu okusomesa abantu ba kabaka okubabangula okubateekateeka nga tebannatambula ate era egende mu maaso okubaluŋŋamya nga bamaze okutambula bazze ebuwalabu baleme kubonaabona kuyitiridde nga bwe tukulabye kubanga omuntu bw'omanya ekyokukola omanya engeri gye weetaasa era tugenda kuteekawo puroguramu ku mpewo eno ku rediyo zaffe ezabulijjo ez'amayengo ate ne ku mikutu giri mugatta bantu puroguramu ezo tusaba bazettanire abantu ba kabaka abali ebuwalabu bazigoberere baziwulirize nakisembayo abantu bwe bajja eno abantu ba kabaka basangayo emikisa mingi kyanandisa opportunities bayiga ebintu bingi ebirungi tusaba bakozesa omukisa guno bazze amaloboozi eka bawabule abantu abali eka kubanga bambi emikisa gino tebagimanyi oba oli abo basobola okugyeyambisa nga bali eka n'olwensonga eyo twagala amagezi ago ge bafunye nago bagagabaneko n'abeeka kati mu puroguramu zino tulowooza nti nazo zijja kweyambisibwa okusobola okutuukiriza ekintu ekyo ekikulu ennyo abakyayina bakulaakulana nnyo kubanga batambula mu nsi yonna naddala Amerika ne basoma nnyo ne bayiga Abamerika bakola ebintu bakola tekinologi motoka bikimasimu era eka bwe baddayo batwala amagezi ago amagezi oba oli oluusi gayinza n'okusinga ssente
webawo ne ssente enkulu nnyo n'olwensonga eyo tubalinamu essuubi ddene twagala enkolagana ennungi wakati w'abantu abali ebuwalabu n'abantu abasigadde eka empuliziganya eyo tugenda kuteekawo olutindo nga CBS we lutindo olwesigika abantu bakabaka bawuliziganye n'abali eka emitima gye bakkakkane kuba buli kiseera emitima gye beewanise tebamanyi kifa ku baana baabwe ku bazzukulu baabwe ku banganda zaabwe n'olwensonga eyo omutabaganya olutindo olutuufu ya CBS Radio ya Kabaka. Okay, tuyanza nnyo tuyanzeege oyo ye Senkulu wa CBS radio yaffe ey'obujjajja era ng'obubaka bonna nga bwabwogedde tubutwale ng'ekintu ekikulu. Pulogulaamu yaffe egenda okuddako tugenda kubeera nga ate mukuleetera mu kitundu ekirala agenda kubeera nga ate annyonnyola ku biri bye nayogeddeko ebintu ebirimu ate enkulaakulana. Abantu muli wano bangi mukola ssente zammwe naye oba oliawo mubulwawo muziteeka nga muli e Uganda oba ne muziteeka e Uganda ne muziteeka ku bantu abakyamu era tugenda kubeera nga twogerako ne ku bikwatagana ku media egenda kubeera ng'etambula etya digital kuba kati tuli bw'obeera wano oyinza obutafuna CBS ku mayengo ng'oli wano naye ate osobola okugifuna nga oli online era byonna tugenda kuba nga tubyogera ku pulogulaamu yaffe eddako. Njagala okwebaza mwenna abawuliriza baffe n'okwebaza mwenna obukiiko obutwala bannayuganda mu UAE olw'okufaayo okuyamba bannayuganda abasanga ebizibu eby'enjawulo obukiiko obw'abakulembeze naddala abantu ba Sabassajja Kabaka. Johnson Sengendo ku lwa Taweelah Radio and TV mubeere bulungi mweraba. Owuliriza Taweelah Radio ne Taweelah TV ensibuko y'amazima.